Musibe mutya na tera mbabuza komwe bali ko komina ko PROJOURN Media TV gwatina bakula bikanti o subscribe nga kan kusabe okikole mbwangu nyo tweyunge ko tusobola kula bikanti na tera tukongera mauli ga fe mulamba lamba nyagala kubategeza mwe abali e Dubai kata Saudi Arabia bare Oman yoneje musizo kula bikanti mutuliriza mwe bale nyo mwe bali le dala tusima banange mwe abe 10 de mugwanga le Uganda tubabuza ko namwe mwe bali kula bikanti na tera mugere masono kujye kumira ko nga yemukola na tera ne milimu jamwe e Jinja Njagala kutegeza akaongeza kona ku olwaleero ntino Saudah Madada Owa nupu agenze maso n'asimatuka okufiira mu kabenje akabadde akamanyi ennyo ono abadde anatera yetadde mu ddene asobola okulabika nti natera agenda ewaka naye n'asalawo alinye boda gwe kulabika nti owa boda ayingira mu trela era bwatyo n'ayingira n'afiirawo ate ye omukono gwe ne ogenda maso nga gufuna obuvune obwamaanyi ennyo n'olwekyo avuddeyo ne yeebaza Katonda oyo agenze maaso n'okuwonya obulamu bwe n'agamba nti yeebaza Katonda singa katalaba na ku njuba na binyonyi bitambula n'abantu balala naye yeebaza Katonda nti agenze maaso n'amulekawo asobole nate okulabika nti natera alaba ku njuba n'okulabika nti agenda maaso n'okubeerawo mu bulamu bw'ensi eno bwati agenze maaso ne yeebaza maama we eyamuddukirira mu bwangu nnyo omuwangu ddala nga kabenje kano kakagenda maso n'okubaawo n'agamba nti bannange maama wange weebale nnyo okulabika nti natera onziruukiridde sawa zino mpulirako bulungi mu kiseera kino wenjogerera ali waka mu ddwaliro baamusibula dda baamusibula n'asobola okulabika nti natera avaayo asobola okulabika nti adde waka bwatyo n'asalawo yeekolereyo kapositi abategeeze bannange mmwe mwenna ababadde beeraliikiridde mikwano gye ab'enganda okutwaliza awamu abadde beeraliikiridde obulamu bwe n'abagamba bannange temweraliikirira mu kiseera kino mpulira bulungi nnyo siri bubi bwatyo Saudah mumanyi bulungi nti ono wanupu supporter wanupu nnyo ddala basinga mumumanyi abasinga obungi n'olw'ensonga eyo tugende maaso natera tumusabire kubanga natera naffe awamu wano ku PROJOURN Media TV nawe ampuliriza yonna gy'oli twagala okulabika nti natera tumuyozayoza okulabanga yawonye akabenje ate owa boda ye yagenda maaso nafa naye twebaza tugamba Katonda agende maaso omwoyo gwe agulamize kisani kubanga munnange ffe naffe tetulina kyakola naye twebaza kubanga Saudah ye asobola natera okulabika nti alaba ku njuba kubanga ye ate mulamu n'olw'ensonga eyo nja kuba nkwongera mu mawulire amalala mangi nnyo gotasanye kulabika nti natera osuwa wano ku PROJOURN Media TV nja kuba natera tukuweereza mu bulambalamba weungule muko katono ogende ku PROJOURN Media.com wale mauli ya malunje nyage entertainment. Sakona gaga sports gota sani kulebikanti na tira ugena maso osuwe. Kama leso konyo anu kutuendutu wa mazika nkomeo.